Ifan. I will. Ifan is like the middle. Kati banange, I will not introduce him. Na ye bamanyi bajanalis bamanyi nyo okwa introducing and okogera ebigambo ebirungi nyo ebisobola okutuzaamu amaanyi n'okutufuula nti tuli mu ansanyi sobala abaganda bange. Aroni Lusulie gemanya gange. Ndi muna mawulire era ndi media officer mpya wa Bright Stars. Ndi musanyufu okubanga negasi ku family eno era ndi mwetegefu okubeera nga nange ngattako ettaffaali. Family ekula bukuzi era nange nsuubira nti nja ngattako ettaffaali. Sinagala okubeera nga mbagamba njagala tubeere nga tukolaganira wamu. Nkozeeko n'abantu abamu wano nga Coach Mbowa, Coach Luima, Hassan n'abalamba banyira mupiira. Ne team doctor ya nabalira mbala muchi mbala mpene chingenge basaba tubelenga tukwataganda wamu but ya tweyambe how media njaba yamba na mujagala munyambe how anti bulichimwe chikolebwa mbade ndogela ko de omwami ona ega sekutimba na ngamba ebifananyi byade bikola chi like okubira visible kuchi ku pages mwagala nyi ifananyi ntimanyi kuwela yokano kuwela yokano kuwela yokano yes tugenda bikola naye tubeere nga tweyamba line up with for example ngamba nti tukolemu weti togamba nti ate lwaki ngamba bwoti mba manyi nti kijja kola ki kijja kuyamba team ne brand okubanga ekola ki nga evaayo basically kinsobola bagamba nsuubira nja kugattako ettaffaali just tweyambe. Okay.